mu bujjuvu eno y'emboozi ya Muhammad Bukenya ng'annyonnyola engeri gye yafiirangamu abantu n'abanyagako ensimbi zaabwe ku nkola ya mobile money. Kakati ngamba lwaki leero siyitira mu landiro mu ntize landiroodi mu kuyitira mu landiroodi laabwe nkubira omukyala n'angamba landiroodi nkutegedde mugamba nno sente zange nzaagala olwo nkambuwadde nze kangende ne wa chairman ogenda kusangako kufulu temujja kumbonyabonya nga nazimba. Omukazi yeetekyegudda nga ye munnaye ensonyiwa kituufu manje emyezi 2 esente zaali zabulabulamu naye kansooke nkuweeko omwezi gumu wiiki ng'emu ogimpe nkwongere omwezi ogwokubiri. Eno yonna emboozi nga tennatuukayo ate yasoose kunnombojjera engeri ensi gye yamugoyamu obwenvu nti oluvannyuma lw'emisomo okumuyinga obuzito ate nga ne bwe yagezaako okunoonya ebyokukola byonna byali byakaweereege ng'ow'enkufaasina n'ow'ebbango. Amannya nze Muhammad Bukenya nsinzira mu kibuga kino Kampala. Ndi musajja we Nakasiki, ndi musajja mulya Naka. Ekibuga Kampala nkiyingira ng'omuntu omulala mu mwaka gwa 2009 ng'omulala yenna bw'anaabeera mu kyalo n'asalawo n'agamba nti kanyingire Kampala olwo ebyemisomo bibaddeko we bikomye neŋŋamba kanyingire ekibuga ng'omuntu omulala sebo. No mu kyalo nali musajja nga bw'omanyi nti omuvubuka bw'aba avubuse emisomo oba kubanze nali taata waffe yatuzaala abaana bangiko. Taata waffe yayagala nnyo okuweerera era mwebaliza yayagalanga nnyo tusome nga byatwagaliza bye birungi ebyerere naye ng'abaana waliwo ebitatambula bulungi. Bwe nagenda ku ssomero nze nendabanga embeera ekyasinga okunkuba enkyuka okwejja mu ssomero jami kwe okugamba nti nali nina gye ndi nga ndi mu kibiina gye kisiza kwogera ekyawagguluko bwe banziza mu ssomero ly'omu tawuni bampa ekibiina ate nga kya wansi so nga ndi musajja mukulu interview ennemye nendabanga okuswalira mu baana so nze nenetikkira ng'omuntu neŋŋamba taata gawuni yange najjambadde era sida emisomo egyange ngikubye olukumutwe. Kkiriza nsooka empiseewo obubaka buno ono ye Mwesigye William Munnayuganda akutegeeza ggwe wenna ow'obuwala n'ow'obulenzi eyeetaaga okugenda okukola ensimbi mu nsinga Dubai n'awalala nti mutuukirire ng'oyita ku nnamba ze eziri wansi awo kuba ye ensonga zino aziisiza ddala mu bwangu ng'aziika mujjawe ate nga n'emisaala misava nnyo ddala. Bwe ŋŋamba aba nenjagala kukola mukwano gwange nkyamujjukira nakati bamuyita Asani angamba nedda tujja kgenda mu Owino eyo batambuza emiyembe mu katale nja kutwala mu Owino kutambuza emiyembe bajja kujja oyogera n'omugagga bajja kusasula. Asani bwantwala nkeeza nnyo tugenda tutuuka mu Owino sanga basubudde emiyembe gyatambulizibwanga mu kaveera nga bagisiba giba mingi nga gyalinga mingi siringi 10 ekyamazima emiyembe giba mingi kati no jali ja muyolo nga bagiteeka mu kaveera akeeru ne bakasiba ne kajjula ne kabeera ako nakakubyeko ku mutwe nga kaba ka 10 kati nga babusiba kyamazima no nazitambuliza ennaku 2 kubanga olunaku olwasooka embeera yakubanze ng'ate bunkuntwala buli omu bamulaga ebox nasanga abavubuka bannange buli omu ne bamulaga ebox nagenda gyogenda okutunda bwegwo egyo gyotute bwe giggwawo ku mawuno n'emirala mpaka lweggwamu. Ekyamazima nze bwe nagenda bwe natwala gye baali bansibiddeko eno nkutte neno nkutte nze bwe nagenda nanoonya agula emiyembe ng'alabika. Omugagga nnyiniyo mu Owino abeerawo era mu kugisiba yagisiba gwe bwodda yaggamba bugamba nti ebokisi eno bweba yalinga nti bw'ogimalamu 3,000 oba 5 kisinzira omugagga. Kakati gwe bwali buvunaanyizibwa bw'okugenda oba ogenze mu kikubo oba ogenzebwa n'ogitunda nga bwodda bwe bakusibira emirala bw'otyo mpaka lweggwamu osasula olweggulu. Naye bwe nagenda n'egyasooka bwe kiti oba gyalinga emirengo nga 6 eno nkwatiddeyo nga 3 n'eno 3 bwe natambula nanoonya ngulako emiyembe nga mulaba ngenda buli wamu ensubire wabeera abantu abangi ng'ejjange ntudde nagyo. Bwe nakyatuka ekiseera kya lanki ne ŋŋamba akanzireeko gye bampadde omulimu ndye ku mmere
ngenda okutuukayo kuba nange nga bedbox zaabwe zaweddemu ng'ejange gyonna nkyagirina bwekiri olwo ngitambuza nnyo n'okugonda kitandise okugonda tegeeza nga mukafeera bosi alina gijjamu gyalinga weebale nnyo bwalinga bwa musana olwo ne kesisi yali terimu eyo olwaleero ekwata abantu ng'otambuza kyere n'otunda ebintu byolowooza omulembe gwa Nnasebagala seya terimu nnyo okukwata nti emiyembe gyange ndowooza natundako akafeera kamu ak'olukumi kakitegeeza emirala gyonna nengikomyawo enkeera saalina na mugagga kuŋŋama nti ssebe nkyatodda nze neegoba saakomawo nakomawo nga ŋŋamba eyantuta Asani nga ate Asani naye yali agitunda ŋŋamba nemuga sijja kuddayo nasiibye enjala miyembe najuza okulya emiyembe gyange nakoze singi 10 ate nalwo omugagga neyandunzijjako emiyembe nga giremye ate yafuna omulimu gw'okutunda ebyennyanja nagwo ogutaali mwangu era nafuna omuntu omwami omulala asiika byennyanja naŋŋajangu ng'onyambeko nengenda nemuyambangako kati oyo ebyennyanja abisuubulanga bwayiise ayina baketi agendayo ssaawa 7 n'abisuubula najja olweggulo n'abikirininga n'abisiika ku midaala eyo twasiikiranga mu kisenyi bwabisiika teeka ku tebo n'atunda bwatyo yabeerako nange wikisi nga 2 nga ngenda nemuyambako olweggulo paka nalaba bizinesi bwetambula omusajja ŋŋamba kantandikewo ekifo ekirala ekyange nzandeka mu kisenyi agamba nze gendagendeyo nateete gye ngenda ofuna ekifo akwata sente ze ne bizinesi abindekera muganda wange kumbe ndowooza omuntu mu kibuga muno alina engeri gye yatambuzangamu sente ze ng'amanyi ne bakasitoma nalaba omusajja bwe nagenda okusuubula ebyennyanja sente ze nasuubudde ate bwe mbitunda nga sente tezifaamu ebyennyanja nga bidi nga mbitwala waka nga ate nze nsula nabyo bwe twasulanga walinga wafunda eiza ng'olina okubeera nabyo oba oti weebake oba okubisuza ebweru ate nga bona obisuzayo oba mu kimeeza gye twalinga tukolera kapa zijja 2 tulina bujja kukola ate nga tudda ku byennyanja nga tubimeketa kubanga nali njagala neebake ate nga waka gye nali nsuuba nga tudda ku byennyanja okuba byalinga bisiiki ate nga tubimeketa so bizinesi y'omusajja bwekyo ate nayo neegwa olw'okulemererwa okufuna ekyokukola ekyenkalakkalira baganda be bamufuumula awaka era ekyaddirira kwali kutandika kusula ku mbalaza za bizimbe mu Kampala ekitaali kyangu n'akamu baganda bange bankwasaganyizaako okulya biki bamala muganda wange atuula nange aŋŋamba munaye ne Kampala gyozze ennyumba tugisasula emmere yakugula tosobola kukeeranga bukeezi oza okukola be TV onaabe weebake aŋŋamba olina okunoonya omulimu olwo layifu eddako yakubeeranga ku kkubo okulabe wali bino ebitivi obeera olobe kuba nalimbanga baganda nembaga bo baakeerangako ng'afuluma ogenda okole asiyinza kubajeemera nga nfuluma naye nga gye ŋŋenda okukola ndinayo nga sirina ndakubeera mu kibuga omuntambule ndabe zi TV ewali TV ntunule ndabe amawulire ssaawa ne ziwera 2-3 nenzirayo ewaka ng'ava okukola naye nankozesa sente zaabuze naye ng'ekyokulya saalidde nasiibye omwo mu kibuga mpola mpola oba bwe nfunayo omuntu nampaayo ekyebibiri ekyebitaano olwo nga nnyinza okugulayo mawogo wange omusiike nendyangako kamu mpaka nenkuma obulamu bwentyo baganda bange baamala ne bangoba tezajjanga ate nga landiroodi bwajja okubanja bagamba nti buli twebalanga nti buli asula mu nyumba baba nani buli muntu alina okuleetayo emitwalo 2 bagatteko twalina mukulu waffe nga yaddukanyawo waka wa muzeeyi awo nga tulina okusasula amasannyalaze naye nga balaba nze buli mwezi sibawa ate nga nkanya kwebaka ekyamazima ate nga nfuluma nengenda nenkola bali baganda bange taata y'omu naye baatugeza ne baŋŋamba omanyi fuluma tojja kusulawo nensula ku street natandikira ku owino awo era olwalira abatuba tebasobola kuliza natandikira ku owino waliwo ebivi abaana abo abeesonsekanga mu bikutiya nayerawo n'obubeere bwe nakulanga akasente kange nga ngenda ku owino okwebaka naye bwe neebaka nze lumu kiromba neebase simanyi nti ne ku street okwo kuliko obukulembeze sawo zibanga 8 tuwe tubanga otwakankwata ngenda owulira emigere ku kabina onaani mbikkulako ekikutiya kyange n'ekibokisi nayenze anga walabyani
ani yakuwadde kino ekifo okwebakamu ng'ate bandeetera abavubuka bannaabwe bangi tebereza bonze nali musajja asiina kyenywa banywedde walagi abamu banyusa amafuta neŋŋamba nkoze nenga munsonyiwe bannange naye mbadde simanyi naye tulo tunnuma ndina mulwadde naye mukkirize enkya ŋŋenda kujja ndaba obukulembeze olwo bamundaze ntandike ng'okusasula bwe ntyo yagezaako n'ogw'okutunda capati guno gwo gwa mulima lwa kabira ye kananga nange ntandise osiika capati bwe nasiika capati yo mu Kisenyi olwo nze siika nziize noziiga mudaala nannyinigo n'agutunda nannyini mudaala bw'agutunda tebeza bali balinga basoga olwo nze ndi mu Muganda omusoga ate yayagala nnyo omusoga munne ate omusoga ng'era tafuna mukozi Kampala Abaganda babbi ng'alina kuddayo obusoga afuneyo omukozi gwanaakola naye kati omugagga omudaala bw'agutunda bwe ntyo nange nemba nga siina mulimu wakati mu kuwadaawadako ennyo yeekanga akozeeko n'obwa crime preventer ng'ayambako okutaakiriza ku bumenyi bw'amateeka nembeerawo nzuzo mu kibuga olunyingidde no capati namala nenzivaamu capati bwe nzivaamu nyingira mu kaseera ka Kayuhura we yali IGP mulimu abavubuka basobola okubeera ab'ekiwago ab'amaanyi mugenda ne mukola kozi za mukyaka ne mutandika okuyamba ku poliisi mugiyambako mirimu gyayo bwe ntyo 2015 nengenda tenkola training eyo nentandika okuyamba ku poliisi ez'omu bitundu ebyo Mmengo eyo mu Kisenyi tandika okubayambako kati akaseera kabawo mu kaseera ka Kitatta we yakoleranga effujjo ng'ate ffe ba crime prevent olwo Kitatta balinga be batuggyeko obuvunaanyizibwa kuba Kitatta yayinanga gurupu ye era gurupu ye nga bujja ne ku poliisi yo yeerondawo musirikale kigweyagala abeereko ate kakisoboka era nga bwekyalinga nga Kitatta gweyagala abeere ku poliisi eyo nga yajja obeerawo bw'oba mwe ba crime prevent nga takwagalawo ng'ojja vaawo eseero neŋŋamba no kubanga obeera mirimu egya poliisi gikukyaya abantu n'ebirala erinnya ly'okufa neŋŋamba no nenyingirwa obusuubuzi nensuubula engoye neŋŋamba ati nga nfunyemu sereza nafuna emitwalo gya ndowooza gyalinga 3 nga no bwe ngenda nentandika okusuubula nentunda nga kinkolera bwe ntyo olwo nfunye era ne mukwano gwange antutte mu paaka yadi antutte era mu busuubuzi obwo mu ngoye neyayingira mu ngoye nvudde mu ngoye nyingidde engatto nali nakabeerayo era ndowooza nali nakabeera akaseera katono nnyo ndowooza mwaka nga gumu kubanga gumu nga kitundu we bakwokera bakwokyeza omwaka sikyagujjukira bulungi naye bwe bakwokya nzijjukira twali tuzzeemu tubaddewo tupanze olwo yali yeekozesa emaali eweddewo nfunye mikwano gye kuba mu butale balina kibayita okuyiriba nga gwe toyinaamu mudaala naye ng'okeera bukozi n'otuula wabula bano bola mu katale batambula ayina kyanoonya gwe ng'omusalako gye bali kusaba gye bali onoonya kaki kyanoonya kano jangu totambula ng'ofunawo omutuuza bw'abeera engatto gyayagala ng'ogenda ewali engatto gy'ayagala ng'oginoonya ng'ogijja ku mudaala oyinza okuleeta engatto za mirundi ng'ena mukama n'akuyamba n'abamu gyasima naga kati eri baba akubulidde sente ku mudaala kw'ogijje eno ng'omuga bwekiti omuyiribi afuna sente okusinga nenanyina ayina omudaala nkujjukiza Sheikh Ashraf omusomi w'edduwa Kayingo edduwa yitereka kizibu na kimu nga n'amajiini oluwulira ku linnya lye gazzaako kakokola tondeka nnyuma mufunire ku namba ze ez'essimu eziri ku vidiyo eno. Muhammad Bukenya agamba nti buli lwe yavanga okunoonya ebyokukola waabangawo omusajja gwe yasanganga ng'abala ensimbi era olunaku lumu yamutuukirira amwebuuzeeko ku ngeri ye gy'akikolamu. lwe muyitako ndabaki naddala olweggulo bwe nakomangawo nga ndaba ebina ssente ng'abala ssente omusajja ono abala ssente ate olwo omukwano gwange abala ssente yakolawa muyitiramu ne mugamba muganda wange badde nina gyenkola naye nze byagaanye oyinza okunzigirirako eyo gyokolera nze
entandika okukola. Aŋŋamba tekirina buzibu, oyinamu ku sente ezinatandika. Kunze biki byo by'oŋŋamba bye ŋŋenda okukola, sooka obimbuulire mmanyi kitakisa capital wammeka mulimu ki. Naŋŋamba nti gwe funayo bufunye 50,000 ye capital nze oli nsasula nga okuguse. Bwe nafuna sente 50,000 ne mugamba 50,000 kintu kitono nnyo, nja kuzifunira bwe naddayo nenjiribe 50,000 nga nzifunanga. Omusajja tannambuulira yaŋŋambye gwe leeta 10,000 meka, ebiddako ojja kunsasula busasuzi. Kumba nnyingiza okufera, anyingiza okutandika okubba abantu ku masimu 50,000 era nakeera. Ayivyu Properties Limited bagula n'okutunda ettaka, bawula n'ensimbi okuviira ddala ku mitwalo 20 okutuuka ku bukadde 10 obwa siringi ya Uganda n'ebirala bingi. Bakubireko ku nnamba zaabwe ezo ez'amasimu okumanya ebisingawo. Naye omusajja abaddewo ngeri byagaana, sibanjayo ya looni ziringa looni. Kwegamba n'abakuwola obutogo emmere babeera bakunoonya buli kadde ate ng'olina okulya buli lunaku. Oddeyo gy'osula nnyumba gapangisibwa bwebira. Nfunye ona ngambye 50,000. Zaawera namugamba nkusanga wananda nampa ekifo kya muzigo tawaliwo. Namugamba eyo nga ntyayo tebankubireyo ndazipitayo wateeka okugobererayo bayayiyayi. Nagamba nedda tebajja kukuba gwe ssaawa bwe zinsanga n'enkumi zange 5 nga nina n'akasimu kaye k'amapensa nga mutuukako. Ye yali yakedde dda akeera ssaawa nga 12 nga bukya. Omusajja nga mutuukako nga muwa ssente nga ngamba tuulaawo, ng'agenda gye yagenda ng'agenda ng'akomawo ne layini ya MTN ng'agindetera nga ngamba ajjamu eyo layini eyiyo ng'ateeka mu kasimu kaye kenayina ng'ateekamu ya MTN. Essimu eyange yali mu layini eyange ng'eyange layini agijjamu nga ngambye kati ogijjemu.